munda mugwange lya Kenya bitambulya ko nyuna ne mbere ya mawanga wenzi jide kumpewo nga Rigathi Gachagua omuchukuyu eranga vama sekati ga Kenya broke singo kubera enene mu byofuzi munda mugwange lya Kenya eranga fenatu banyi bulungi nti ye okulondebwa okujja ku tiketi ya William Samoi ala Pluto yali mbera ya kumusikira bululu na dala bloke yabachukuyu kubanga jukira nti ye William Ruto mukalenjin jukira bakalenjin bali eri mu Rift Valley kakati ono yava mu bachukuyu nate Rigathi Gachagua era bahavuganya nyonzi jukira batuka koko nebasigala ngolokano nga Ruto aina kulonda kuiye Gachagua ne Kindiki profesa na ye kunkomero yabyo na agenda ne Rigathi Gachagua aina miaka 59 muende ejobukulu na ye wetukide lero nga oluchiko banga Kenya ina enchiko bili enoro wansi ne Senate kakati oluchiko lwansi lwamaze dokumujja mu obwesige kakati ekiddako process of course ina kutambula egende mu Senate bwetuka mu Senate then Senate ya dembe akuteka wakachiko kaba members nga 11 bagende maso no banga banonyereze ku byonna ebimuvunaanwa Rigathi Gachagua then oluvanyuma basobola okuba nti oluvanyuma naye ajye yewozeeko kati wamala okwewozaako then olukakati ekiteeso kidde mu parliament rather mu senate ya bonna Rigathi Gachagua nkutegeeza nti okusinzira kumbaka yalese kiteso ngobaita mwengi mutuse yakirese kiteso echo yawadde muchiwani ko kiyawadde yawadde ensonga 11 lwachi bala byenga Rigathi Gachagua asano okujjamu obwesige era aswaza Kenya okusigala nga ye deputy president ombako no walete kiteso kubanga mauli gade gawandika nnyo era banji adeboga kunti Gachagua ajidwa muba bamwimpichinze naye mukasera kano tucha inokusoko okulinda process ekyatambula wade oluchiko la wansi lwa mwimpichinze nobu wagizi obwabadde obwamanya nnyo kusaide yade mujamu obwesige kale chukuletire okulowoza nti ne mu senate kuinzo kubera okumenya mujenje okugamba kumenya mujenje kalu naye mbade mutegeza nti ombaka nate aitibwa mwengi mutuse yale se kiteso kino yabadde yetaga ababaka abasembe kiteso kikumi na mukaga naye yafunye ababaka abasembe kiteso kye bibiri kyenda mu munsonge 11 naye of course waliwo ezisingiridde endala eza mukiwandike kyafulumiziddwa ensonga esokera ddala obukulu yensonga y'obulyake n'obukenuzi oba obukulu pya nga ombaka aitibwa mutuse mwengi alumiriza era bavunana Rigathi Gachagua wa Ritogi okuba nti mu mbeera ey'obukulu pya n'obukenuzi n'obulyake yegaggawazza nnyo ne nsimbi eziwerera ddala bilioni zitano n'obukadde 12 eza Kenya ze miliyoni za 40 ensimbi eza dola
obawe bukada satu mukamu eza pound mu myaka ebiri nayenga o engagga wala jeegagga wazate nnyonnyolekeka tetuukagana na sente za ina kufuno bazateekeddwa kufuna nga vice president oba deputy president mu gwanga erya Kenya jukira mu Kenya kubanga wandibadde webuza mu Uganda president Museveni bwaba kukoe obabu abanga mini mujikule miyo kutambuza nga gwe vice president wadembo kukwesa wizo buwa semateka na kuguba buatu na alo ndo mulala elatu wadenga tuwa wano kakula de shafoze zenja ulo nareta vice president mulala nakula kemi yake video nakule etano buwe chiti mbela nga buwetano na emu Kenya system yawe ekola anga bula ba eyomu Amerika nti bomala oku langira nti ogenda kwesimbawo boto ino kulonda gubaita running mate oba deputy president omumyukawo era babalonde ya ku ticket yemu bemuwangula mugenda mwenna era mba muino kutambusa ekisanja kya mwecho paka wechigwako okujjako mu mbeeranga kyetaagisiza okujjawo president taina buyinza bukugoba wabula kiyita mitendi akati nga gye tulabako ejjo kujjamu obwesige nga bayita mu senate oba mu parliament munda mugwanga lya Kenya era by the nga ensonga tena tuka mu parliament Rigathi Gachagua ne team ye basose kugamba kudukira mu koti nebe kubire nduru eyo nga bagala koti ebiragiro ebiyimiriza kino okugenda maase kyoku mujjamu obwesige naye emirundi gyonna ena gye batuuse mu koti kote misango yoba okusaba kwa yoko naba ya kugobie ya rumiriza nejabule nukati Rigathi Gachagua nti taina musango goni na kubionebi mvunano sibi tufu era musajia watu ya, ne weekend ungetanika ya kera kweto ndila Ruto president we mukama we ne ne bannabi abufuzi abakaba parliament kubyo ne bitatambudde bulungi obuli yao naye nga aganti setonda kuba nti gunsinga nti yewe gunsinza ali wabitono wabula kugamba ku mumbere ekintu kikulu naye mbadde nkutegeza nti Rigathi Gachagua nga deputy president mu gwanga lya Kenya kusinza ku mubaka mwengi mutuse agamba nti mu mwaka aina kufuna obukadde 12 obwensimbi eza Kenya era bwe babala abalamu nti mu myaka ebiri yandibadde senga obugagga bwe butambudde n'ezo sente ntufu z'aina okufuna nga omukozi wa government abadde aina okuba ne millioni za 24 eza sente za Kenya naye nkugambye ndi mu myaka ebiri nga bo bamutebereza bamusubira bante aina milioni za 24 eza Kenya aina obuwumbi 5 mu obukadde 12 ensimbi eza Kenya kakati abaka nga bakulembeddwamu yalese ekiteeso mwengi mutuse baga bebuza nti ezo na senti yazi kugamba obugaggo obwonna bonna yabujjawa ne kibeera bira oba kugamba engeri nga yomanyi nti banabyabufuzi bo banabyabufuzi ebyabwe bizibu bakyukakyuka buli kadde naye nkutegeeza nti Gachagua okujja mu byobufuzi okujja okubeera running mate owa William Ruto yali musajja mugaggafuge yali musajja omugagga kakati abaka bano bakulowoozesa nti business zenda zasigate zitambula zasigate zikola magoba era kugamba byaino okugula mukasera wabadde deputy president bina kubanga bijja mu sente ezo zaino okufuna nga deputy president era abalumiriza nti Rigathi Gachagua asinze ku bikola bino byonna okukulupya okubba sente z'omuwo omusolo ng'ayita mukyala we Dokas Gachagua
Then kusa ne mutabaniwe aitwa Kevin Gachagua ne Keith Ikino abantu basatu baganti awasinzo kozisa ntiera mu myaka ebiri jamaze ga deputy president waliwo company zisoba makumi abiri waliwo company zisoba mu makumi abiri nga besa wesa nga nti Gachagua nga ita mbana abana ya babiri ne mchala we elabe denarabie mkweto nda nga yeto nda ya luto ya kwenye kusunga ya mchala we Dokas Gachagua nti asonyi ajibo msonga zino na ye kampuni za makumi abiri no msobyo azina kaka kwate era kampuni zinyi za nate mchwande kuchino izina gidwa nti aziguze mu myaka oba bingi byaguze mu myaka ejebiri okugeza mu mwaka ogwedde kwa 2023 mwezi ogwa 10 ogomo kampuni ya Crystal Kenya Limited yagula hotel jukira Crystal Kenya Limited kampuni ya Gachagua yagula hotel ya Outpan Hotel kubukadde bitano 35 wensimbi za Kenya mwaka ogwedde bisulo bine byabatambuze zite lodges era zebagula era wesanga nti waliwo ne gardens olive gardens hotel era zebagula waliwo apartments ezagulwa then waliwo ne resort ne beach yagulwa kulianja di Indian Ocean acres ne acres zetaka waliwo unalabi emeru yagula acres adebala bamchwali ngoti yagula acres chinana ainetaka edala acres amakumi anagi yagule nyeri aina etakera edala liyagula nazibako ne kisawe gagadde enyonyi zinamunkanga obezo kwa nanyi yosoro okuvate na okugwa na dalezize kwanga nagandiba na yafuzi mugwanga ila Kenya baba bagaga nyo ekigenzi walanga batambuza na nyonyi atenga ebisinga biba bintu biba bikoleddwa mu factories mu companies agenja uloge bakuluge bayina so ebingi byaguze bagama nti tebinyonyolwa tebikwatagana sente ziba musubira kuba na zonga deputy president so songa yobuli yake nobukenuzi ensonge endala nti Rigathi Gachagua alabiddwako mu lujjudde ne mutali mbujjudde mu lujjudde nga achunga abakozi ba government kubanga nga abadde alabiddwako nokubakaka okuzinira ku ntolize era onsonge endala nti alabiddwako nga mulujjudde asiga mukama we nziro ku lw'ebigendererwa bye ng'omuntu of course n'ensonga endala nyingi so kakati bebigenda maso mugwanga erya Kenya naye nkugaye ndi kunako olwessande Rigathi Gachagua yasaba President Ruto nabaka ba parliament bamusonyiwe kubyo nebita tambude bulonyi mu kisanja kye naye na nyonyola nti banange sikozirwa kubanti gunsinga naye kulwa ebyofuzi byaffe bye tutambulya munda mugwanga erya Kenya jukira nkugambye nti ono muchukuyu egwanga elisinga okubeddene mugwanga erya Kenya kyokka jukira President Ruto William Samoei Arap mukale njini okuva eri mu Rift Valley jukira nti amawanga ganabiri gabadde mukusika omuguwa ebanga dene gabadde mukusika omuguwa abakalenjin n'abachukuyu era be fakti okusika omuguwa oko kwa stuka nnyo mubiri musanvu era mujukire byali Kenya abantu awere 12 battibwa okwetolola egwanga eryo erya Kenya mujukira
ebyaliyo nga bwatyo nate munabya bufuzo mugundi vulaila omoro odinga ne side ye nga bagenda maso nokubanga nate batunka ne side eri eya ya mwai kibaki abajukira obulungi jukira nti mwai kibaki yali president ajja nga jukira nti amazo kuwangula akalulumbi mujukira okulonda kwali wawo mu mwaka gwa biri musavu Kenya netabuka so none nsonge eyo nkutegeeza nti waliwo nate okusukuwa omugwa mu mbeera ya mawanga naye nga okuva mu biri musanvu nkutegeeza nti nate egwanga lino erya Kenya egwanga erya Kenya nate abachukuyu na bakalenjini babadde nate obukuku wabwe bweyongera nnyo mu mwaka ogwa 2007 n'okudda waggulu eno gwe munafauliza Voice of Africa. So embeera bwetyo jukira nti abakalenjini bano bafuzeeko kubanga n'omu kuba president abakyasinze okubeera abamanyi bami omugenzi Daniel Toroitich Arap Moi Arap Moi ngutegeza nti yali mukalenjini yali president okwiri munda mugwanga eriya Kenya ate jukira nti muzee Jomo Kenyatta yasoka ye yali yali muchukuyu mumera nga bwegena maso no bange tamla jukira nti gomuna fauliza Voice of Africa nti amawanga agabiri egatambulide mu bukulembeze munda mugwanga erya Kenya avuya daleri ku okuvira daleri ku kujomo Kenyatta obukosi Raila Omolo Odinga agezeza ako kao laba nti avuganya kuti nga iyo mu okuva mu baluwo naye kichaganye akati ero mukalenjini ya kulo muchukuyu yatadde mukalenjini nakwata wali uhuru Kenyatta bwe yatomu omuchukuyu atomu kalenjini dana jana akwata ayitibwa Dr. William Samoi Arap Ruto mugwanga elio elia kajuki anti ne mwai kibaki ne era ali muchukuyu so lyegwanga elio elia Kenya.